Bino byabigenda okozesebwa mu kuzza obuggya n'okuwandika bannakibiina kinnuupu abapya mu bbendobendo lya Masaka. Kati olwaliro abakulembeze b'ekibiina kino mu Masaka bakwasiddwa ebikozesebwa bino nga ye bakwasiddwa registrar mu Buganda John Mary Ssebuufu. Kama parliament bakulembeza abalonde bakadazi baffe bafutu soldiers tubalonchi zorwali mugere munonye bannakibiina bonna bannaje bali buli kyalo buli muluka buli gombola temulekayo muntu yenna yenda tubayirungi NRM twajikuba gweta Masaka. Bano nabo babikwasizza bagenda okukola eddimu lino okwetolola Masaka yonna. Enda kutabaaza na kusaasaanya njiri ya NUP district area ntonde yonna okuva ku nsonda okutuuka ku nsonda. Bakubiriza abantu ab'enjawulo okwetanira okwewandiisa okufuna kadi ya NUPO. Era ku mobilizing aba members bonna era nkunga bannakyotera mwenna batanaba kwewandiisa mu NUP. Mugezeko kwewandiisa kadi zijezi ate nga za nusu lukumi. Omubaka wa Parliament akiikirira Kalungu East Francis Katabazi agamba nti okuzza enkalala obuggya kigenda kubayambako okweggyamu abasiwuufu b'empisa abeerimbika mu kibiina. Kati omuntu bw'aba yavaayo openly n'agamba nsaze nzize eno oba nvuddeyo kati ndi wa MK ndi wa PLU mu butuufu oyo ateera omusigazi mu register walinga membawo, so tuba tulina okuzza enkalala obuggya ne tulaba abafudde abatugenzeeko abayingidde bonna bonna ne tufuna olukalala oluggya. Kirungi nnyo okuba n'olukalala oluggya nga lwe lutuufu. Meya wa Masaka Florence Namayanja naye akalambira nti abantu abagezaako okutyoboola obukulembeze bw'ekibiina tebandisanidde kuddamu kuba kitundu ku bo. Kubanga core values z'ekibiina kwe kubeera n'empisa, kwe kubeera n'obuntu bulamu obugunjufu, kwe kubeera nga by'okola bya mazima na bwenkanya mu kibiina. N'olwekyo si buli muntu agamba nti ndi wa NUP ddala ddala wa NUP. Kibiina kito, kibiina kipya, buli omu akyagala mujje mubeere abamu ku bamembers abatongole abasoose mu kibiina kino. Mu kiseera kino ekibiina ki NUP kyategeeza nga bwe kigenda okuzza obuggya enkalala zaakyo okwetooloola eggwanga lyonna okumanya abawagizi baakyo ko n'okwongera okukunga obuwagizi.